Wherever you go, teach the world. Wherever you go, teach the world. Wherever you go, teach the world. Tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga osobodde otwegattako okuba naffe ku program Perception oli nange Brand Abbott da West Zulu ngera tusinzidde makindye mu kizungu okubanga tukutuusa ku program y'olunaku olwaleero wano lunaku luno olwokubiri olulimu ebintu ebyenjawulo byojja okwewuunya oba byojja okwebuuza ebisinga abamu ebibali ku mutwe era nga twabyogerako dda nga sinayingira na munda mu kiki kye tugenda okusoma olwaleero. Nzijukirako emabega awo ng'omwaka tunaatera ogunziko ogwo oguwedde nali nsomesa ku kiyitibwa the Nassau document era bwe nali ku kiwandiiko ekyo ekimanyikiddwa nga Nassau document nina ensonga ze nayogerako
oba ze nasimbako essira ezaali ennyingi oba ze tutaamalayo naye nga zaalina ebintu bye zeekuusaako ku bye mulaba ennaku zino ebiriwo. Then nensomesaako ne ku kye tuyita economic plan, era nako saali mu kusaaga, nsonga ze nali njogerako nali nzitegeeza, era kati ndowooza abasinga abaasoma topiki ezo mutandise okulaba, kuba kati bonna ekibali ku mimu eyo boogera ku nsonga ya nsigo UN ereeteeta ebyokulyawo ebityo ne bireeta obuzibu, supasirio n'avaayo n'apoisoninga abaana baffe mu Uganda n'ebirala. Naye just for your ignorance oba olw'obutamanya gwatali ku program, kinkakatako si ye topic ya leero naye kinkakatako okolamuko ka recap katini njoke ngende ku subject gyenina okubanga nkavalinga olunaku olwaleero. Nzijukirako nagamba ku nsonga eyitibwa Global 2000. Nagamba mu kitabo ekyo ekitibwa Nasawo document, twali ku page, twava ku page nga 42 ne tugenda 45 na 6 paka nga ku 74. Ekitabo kiina emiko mingi, pages zikwatira ddala mu 4, nakolako pages nga 15 zokka, kati manya bingi byotaasoma. Naye ku ebyo bye twasoma nakutegeezaako ku nsonga gye twakwasaganya eyitibwa Agenda 21, eyo keeping a population ngeri wansi, eyoku upgradinga breed y'abantu nga beetaagawo breed bo gye baagala okubanga bakwasaganya oba olulyo olw'abantu. It's like cross breeding oba okubreedinga, ne basalawo no yajja ozzaala noono nooli okukola kye bayita respirity. Ne twogera ku bigambo nga smart dust, ne twogera ku bintu ebiyitibwa nga LED combos, ne twogera ku attack nga bayita mu mmere eri organic by ways of creating wars. Nakutegeezako mu programu eyo nti baateekawo system eyitibwa eya universal primary education. Tebakulimbanga nti Museveni yaleeta universal primary education. No, talina sente. He doesn't have that money. Yagitwala ne Nigeria, n'agitwala South Africa, n'agitwala Botswana, n'agitwala Central African Republic. It was zezimu kuzi Global Millennium Development Goals oba Millennium Development Goals ezawandikibwa mu Global 2000. Kitabo kya yero kinene bwe kiti. Mu ripooti zino bagamba nti tebalina ngeri gye basobola kukuuma population ku nomo ku rate gye bajjagalako singa tebataddeewo collection facilities oba makuŋŋaaniro mwe basobola okukwasiza omuntu w'omu mawanga aga wansi, third world countries, engeri gye bagenda omukwasaganyaamu. Era mu system eyo yonna ne baleeta abasajja nga ba Henry Ford mu lukiiko olwali mu Brazil mu 1993. Bavaayo mu 1993 ne bafemulatinga system egamba nti the best way tugenda kukozesa organs eza United Nations okusobola okufuna engeri gye tukwasaganya abantu b'omu third world okuba keepinga in book n'ebintu bye baagala okubanga bo ba globalists biyitwawo ebyokukalinga down population ogituusa ku 500 million people, abantu obukadde 5. In that system yennyini ne bateesa ne bagamba effective manner oba the best way ebyokwasaganya ekintu kino nti singa bateekawo ensoma ey'obwereere ejja kuleetera gavumenti eziri wansi wa UN ezitambulidde ku nsoma eno ey'obwereere eyitibwa universal. Golooza lwaki tebagiyita Uganda primary education? Universal kitegeeza the universe, ensi yonna. So you can't say Museveni yaleeta universal n'abe Brazil yabasasulira, yasasulira ebyo byakubafererako nga babasaba bululu. But just own your mind for a second. Don't believe in their garbage. Just know agenda is intended for this program of stupidity. So emabegao webamanya ne bagamba let's make it universal in the third world countries. Tuziwe
Chofola bakubako obutabo bwe baba wanga mbugamba donated by the government eyeggwanga lino oba donated by UN ne batekako property of the government of Uganda property of the government of Uganda not for sale mwabula bango obutabo bwe mabega. You ask government ya Uganda abukubiranga mu printing press yawa bitabo ebyo babikubiranga wa printing press yawe ruddawa weba yalinga ebikuba nga not for sale lwaki amasomero tegayina textbook aga government weba yali ebikuba kyekigano obikuba ne kati n'ebiwa negawa amasomero ago. So it was a program ngeri intended era in this program ndi mukuddamu mu abakekanga bino kulaba nti wadde abantu super serious n'aba poisoning n'abatta tujja kulaba lwaki. So wadde kikutukako kuje tugenda nekibadde kyankizo nnyo okitegeere ataaliko ku programu ezo. So kulwa programu eyo ne bagamba nti singa badivisingawo ensoma ey'obwerere omuzadde tagenda kwekwasa nti omwana saamututte ku ssomero kati bino bye bavayo ne babasiriwaza nti saagamba bonna basome nagamba abana basome. What is the meaning of the word universal and for? You can't fool anyone. You cannot bullshit a bullshit. Okitegeera. So tokkirizanga ebyo byakufeerafeera kufirika gwe mubana basome. Then what about what wagamba for only education for the Ugandans free universal everyone, it doesn't segregate. So in this program bagamba after implementation baisa guidelines eziwa security organizations za buli state eri wansi wa charter eya UN nti baziwa security organizations mandate okubanga zikombatinga abazadde abaganyo twala abana ku ssomero ngawe baziwa nazo mandate ogenda okuma mawanga amalala because they are doing what is called universal peace. Museveni si asasula bana Uganda bali Somalia abaliyo mu lutalo program ya UN under AMISOM under universal peace under the guise ya universal peace nga olaba universal education. Okay, now embere no wetuka nebaawo baba wa mandate nga je baba want kati muje mu Somalia muje mu Sierra Leone muje mu Liberia muje mu Sudan ngene mu Central African Republic nabo baba wa mandate ebakkiriza to enforce omukono ogw'ekyuma okabinga abazadde abaganyo leta abaana ku correctional facilities, call them psychological gas chambers, zemuyita schools where they miseducate you. But in these psychological gas chambers, call them concentration camps of mind intoxication. Okay, we baba leta yao, their first agenda was collecting them for universal immunization. Ku formulas etwala bangeza Bill Gates, COPE, carbon dioxide getufulumya bameka basa oxygen amanyi ge bakozesa and efficacy. Kasa we wave ekigambo useless eaters. Now after nebagamba musinga ba developing new vaccines, they give free education nti basobola okukabinga population okudda wansi. Kati owulira system egamba nti baba wa vaccine empya no kusoma okupya ne kuleta population okwesala okudda wansi. Just the program ya kuba reducing to ground zero. In their program, a world food poison, so-called world food program, under agenda a universal, it's called universal feeding program. Universal feeding program, UFP. It is to feed abana. Nebagamba the best way eyochikola. You providing a emmere ku masomero getugambye abaana basomere ki bwerere. Bo providing emmere ku masomero kigenda kuletera abazadde okubeera nga bejjako weight yo kufeedinga abaana babasindike ku ssomero at least bafune ekyokukola ki ekyokulya kubanga kyekitegeeza nti in their gardens mu mawanga gaabwe kubanga already mu Africa it's a food basket togenda kuntega kikopo kyabwe ku ssomero nga wakanina emimonde matooke mayuni nsindiko mwana wange ku ssomero lwakakopo kamwaka obugi ku ssomero goloza lwaki bakiyisawe batyo because bagenda kola kye tuyita weather modification.
we bakola weather modification okukyusa embeera y'obudde season ne zikyuka nga bw'oziraba kati guno omwezi ogwamugulansi go tugumanyi nti twabanga mu biseera bya kinyikagobe nefuluma ebweru owulira omusana oguliyo guli gwasukulumidde ddala season zakyuka. That is weather modification. Nga bakimanyi if you do weather modification the African tacha monitoring gye tuyita the seasonal calendar, the agricultural seasonal calendar, tosobola tukyagoberera eri ey'abajjajjaffe. So if we bakolamu ka alteration akatini ne bakyusa tuba falling out of sync, tuba tetukyali mu synchronization, tuba tetukyatambula ne agricultural seasonal calendar, twesanga nga tuli lagging, tusigadde mabega. Kyova olaba mu kusimba ebintu ne bifa, ne musimba kasooli akatale ne kabula. Okitegeera kubanga mu season embi boba altering season, kubanga jukira fe tuli mu eyitibwa ICTZ, ITCZ, which is intertropical convergence zone. Okay, intertropical convergence zone bagezaako okumanipulatinga ebiseera ebyandibadde ebya equinox okusingira ddala. Kyovola abatulaba ng'edda December ze twali tumanyi nga tuva mu mwezi gwa Museenene ogwa November tuyingira December ntenvu, eyo yonna yabanga nkuba, kati gwafuuka musana tuba tuyingira gye tuyita winter solstice. Era these are equinoxial things biri awo, kati ne kati tunatera oyingira mu vernal equinox ereeta Easter, still the same season zikyusi. Kati that program saagala osigalire mabega obwobongo obunafu gezaako okutegeera. Mu programu eyo eya universal feeding program wansi wa World Food Poison oba World Food Program ne bagamba nti singa omuzadde omulaga omwana agenda kulyayo ku ssomero ayejjako weight eryokumuliisa n'amusindika ku ssomero, kitegeeza ki? Omuzadde abadde ayina amatooke ne togenda musikiriza nakakubo ka buugi, kyogenda okukola ogenda kukola system eringa we nakusomesa mu nasawo document ne tulaba kye bayita cloud seeding, ngeri gye bakolamu ebire ne bateekawo chemtrails ne zijja, they add asbesto ne bamugatta ne cement, then ne bakola kisti y'ekire, oluvannyuma ne bakidraginga. After dragging, remember helium ne xenon biva ku musana bikireetera okubanga ekifuuka harder ne kiteekawo ebbugumo eritugenda leeta nkuba. At the end of the time they drive it ne gas ne munzikanga area yamwe teriiko bire, teriiko cloud cover, nga kitegeeza nti buli vapor agenda mu bbanga agenda n'abeera spent, tatuuka condensation level n'asangawo zi numbers to formulate enkuba. Ekyo ne kiba nga bakijjeewo, ne kitegeeza nti kati omuzadde emmere egenda kufa nga we mugiraba kati mu byalo neweeyo nga bwefudde, otuuka ogambe waayika musindike ku ssomero ali eyo. Bw'atuuka ku ssomero jjukira it's a program of population control. Bagamba universal education, new vaccines, primary health care, free education and services mostly directed to the women, nchawe bajja okukendeza population yenu. At the end of the day tugenza okwesanga ng'ebibeera by'abantu bifudde bimaze okufa, abaana babasindise ku masomero. Bwe babasindika ku masomero babawe akakopo k'obuugi. What does that mean? Gwe Zulu avaayo n'ogamba nze omwana wange temujja mukuba MMR, omwana wange ow'obuwala temugenda mugema HPV, human papilloma virus owa cervical cancer, nga temumukuba kansa yennyini, kuba mwana muto tamanyi bye mumuteekamu. Ate nga tumanyi kansa w'abaana mostly akukwata, high chances z'okukwata ng'oyingidde emyaka 4. Kitegeeza n'abaanayo eri mu kubumba, eggalawo yazaala dde abaana abasooka. Kati why do you target me nga sinatukana kuzaala abaana bange abasooka ng'obulwadde bugenda kujja ndikwana? Wait me when I'm 39 mulyoke mujje mungeme ne HPV eyo gundi mukube that H1N1 whatsoever garbage and all of that medical terrorism. Kati ne babala nti Zulu tojja bayo ku ssomero kubanga gotokeera n'oteekayo omwana gokyali oli agriculture based, ojakeera ku nnimiro omwana agende ku ssomero. Kati bali abajja aba World Hyenas Organization oba World Health Organization whatsoever bagenda kujja kusawanya, olujja kusawanya bayingirewo ne biscuit ku ssomero, bafumbye obuugi break, batandika okwawulamu abawala abasunya amabeere. Kyovola ba they intend bagoberera nnyo abawala. Why? Because this time it's the mother
yaleeta the offspring, yaleeta oli omwana gwe bataagala. They have to deter that fertility okubangejja. No wonder kyova olaba n'ono super serial gwe bagambye bamuwa abakyala abalina embuto n'abaana abawala. Abakyala abalina embuto are preventing kye bayita stunting and not treating malnutrition. They give it among pregnant and breastfeeding women. They are targeting the baby and the mother. Program yemunge American Eugenics Society. We used to steal their babies from their hands on the streets. Now we steal them in their wombs. Twababajjangako ku ngalo zaabwe ku street katubabbamu n'abaana zaabwe. With the programs of cheap abortion, so-called condoms and contraceptives n'ebirala ebyo byonna. So in this program, they intended to target them at school. Abaana bajja kukomawo mbu batukudde amannyo, abazungu bazze ne batukula amannyo ba UN. Kati gwe Mr. Kajubi togenda kuvaayo omwana akomye ku ssaawa 11. Abazungu ababakudde dda bagenze ku ssaawa 6, babakudde kuva ku 4 paka 6. Ogenda kuyomba esaani. Tomanyi nti babatadde aluminium mu mannyo oba machule atalina kuyingira mu mubiri bati bamubakubyemu mbu babasanyalaza. Aluminum ne machule biteetaga kuba mu mubiri gw'omuntu. At the end of that day tugenze okuwunzika ng'okoze eki okkiriziganyizza n'embeera eno okubanga egudde mu baana bo. Why? Kubanga bakusikiriza obumere bwe batadde ku ssomero basse emmere yo. Now you look at the school nga the chief way ey'okuyamba okukumira omwana emisana at least abeeyo ne kaafuna or reducing weight ewaka. Ekitegeera kyova olaba program yajja nti amasomero ago agalinanga gardens ze bayitanga school gardens tezikyaliwo, baleme kulimanga organic food gye balya ku ssomero. Let the food be provided to them by the aid mu buyambi obuveeyo. So it's very, very funny. So they attract them at school, they target these girls at school, they target your son at school, they indoctrinate them and program them. Ne bwinono ye n'omufu bakomewo waka bakulecturinge oba bakomewo wakanga they are unruly. Babawadde rights zaabwe, they are the ones to speak. Tata toyogera, mama toyogera. Instead of becoming a parent to that child, you become a subject to the child. Kyasalawo kyogenda nakyo. Now omuto yakulembera omukulu. Ate ng'eriso ly'omukulu bagambe ewaddugala oluusi we walaba. Kati awo obuzibu buba bw'amaanyi nnyo. So this program zibaddengawo. The same programs bazikoze in refugee camps. Ekitegeera. I remember telling you about the incident eya nodding disease era yaleetebwa nsigo z'abaana abasajja. Kubanga baamanya, can you imagine, like in Darfur, case study yandibadde ya mu Darfur, ewamu in the areas of Kalamoja, because the Kalamajongo bayina ente zaabwe, they waged some proxy war against their cows, they deployed their amagye ne gabaayo, ne babagamba their standard of living eri primitive. When they were in their standard of living primitive, they didn't have these diseases. When the UN came in to begin to improve them, ne batandika okulwala nga bikati era we tulabe with nodding disease. Luli babeeranga bali ebintu byabwe ne natural state, kati they are being given a ration eri ey'ekidongo. Ekisinga okwewuunyisa, for example, mu Darfur abantu babanga alina family omusajja omukyala n'abaana bana. Waba n'abaana bana ne bakwata ne babagabira kilo ez'ebijanjaalo 2 ne kilo za kasooli 2 ne babagamba mugende musimbe. Bwe mumala okusimba awo at least mujja kuba mufunamu namwe ekyaki ekyokulya. Remember bigenda kukulira myezi emeka? Myezi 3 ku 4. Secondly, mu refugee camp waliwo abaako n'ettaka agamba nti eryo lyange. Naye bwe baabawanga bayanirizanga abantu bano what they did ne bakwata ensigo zino ne bazifumba ne bazirya as food. Remember fe mu biology we do buli kintu kyonna to speed up the reaction with boil. Era olumala bagamba teeka ku Bunsen burner boil to these degrees. Kati remember ebintu bino byonna okutokota biba bituuka ku boiling point ya 100 degrees. Now ne zibanga these solutions zeegasse. We have already added in a catalyst ya salt, okitegeera omunnyo mu bijanjaalo, then there is that chemical, the solution in there,
and then the water, you are creating a horrible poison. Kubanga ebijjano babiresenga akawuka bwe kajjo biryako konna any living cell ejja n'ekiryako bweti ekolaki efa ekikuta ekyo ekyovolabanga akawuka tekasobola lya bijanjaalo ebyo oba kasooli oyo buli kintu kyonna ekirina obulamu bwe kiryako kifa bwobisimba ekikuta kye kisooka ovaako we call it cotyledon nti yesooka ovaako n'evunda bwevunda then zino endala bacteria endala eziyamba zisobola okuyingizaawo ndugali amazzi ge gavunza then neryoka ejaminatinga, but you are not supposed to eat it. Kati bazi bantu balina wazisimba already ettaka lyabwe muli taddemu entalo, you've done all the proxy of Konyan whatsoever with musajja alina ne satellite phones zitasobola nakuba nazo wano under the program yaabwe abo abazungu known everywhere, even the powers that be. So kati ogenda okwesanga in the short run ng'abaana baffe oba abantu baffe balidde ensigo zi affectinga gye tuyita nagamba omwana wakozesa thyroid gland ng'obwongo tebunakula bulungi ne thymus gland, flow y'amazzi okuva mu lyobi maaso ey'obwongo okudda emabega. That's how the water should flow mu bwongo okudda eri. Now gano gwe baateekangamu the chemicals the alter zi alteringa engeri y'amazzi gye gatambulamu then gatbeera agatambula gadda maaso. Kati kye bayita CNS, central nervous system, neba nga tekyalina balance. It cannot hold what we call coordination. Body coordination eba tesobola kubanga etambula wamu kati naba nga talina balance n'atandika okukola ki okunodinga. Ekyo ne bakikola after now nodding disease is used as a biological weapon stored nga olaba Ebola nagamba Ebola noonya gwe bayita Eboban olabe Ebola bundi bujjo ali wansi wa CDC Center for Disease Control ne bamukwasa aba DOD Department of Defense ne patent number kweri ojukira we nakulaga wano HIV as a patent eyaabwe for the military era nga balina ne patent the same nezo zonna. So now another trial has come out okubeera nga bakola ki bagikola. Well, just question yourself ekintu kino tubadde wano emabega nga abantu bakaaba kasooli waffe talina gyagenda tetulina gye tumutunda banange twagalagire abuliddwa akatale nga tukaaba kasooli abuliddwa akatale nga refugee wa Uganda alya emmere ya UN etaba mu ggwanga lya Uganda nga bannayuganda yabwe gye balima mu ttaka teyina katale tolaba wabaawo ekigendererwa ekiri awo. How can the government accept these filthy GMO foods ojja ne bazifeeding abantu benseno nga abantu benseno balima emmere nevunda n'okuvunda obuka ne bugirya eyandibadde at least egulibwa wansi wa ministry eya disaster and preparedness ey'abano bamusa echweru ba honorable not honorable at all, because these things wouldn't have happened singa ba stockpiling nga emmere yaffe ne tuba nekituyita food security mu silos ng'enjala bwegwawo in such areas twekolera rations ne tuziwa abantu baffe. Why do we accept these filthy people baba bajja to feed our people bafeeding abantu baffe? You don't know this onkitegera. So kubanga now let me tell you incident yemu yabawo mu Central African Republic. Okay, Central African Republic ne tuddamu ne tufuna incident bwezityo mu Darfur, the same incidents ne tuddamu ne tufuna incidents mu bitundu ebya Niger, River Niger ewali abayekera ba UN ababazungu bayita ba Niger babayita Niger Avengers bali awo nga olaba Boko America we bakola nabo awamu. The same thing neddamu nebeera ng'ekola ki egwawo because waliwo program gyotamanyi eyaliwo mu 2021 ndabika kanfulonge nga ngendeyo ne subject njagireka. Let me flow this side now. Wansi wa gye bayita United Nations Development Program. Okay, let's do a recap of these things. I am leaving the topic of that day. I'm leaving it now. Let me flow my way now. I'm flowing mu kubo lyange nga bwe nkyagala kasita kizibu ekityo. Wansi wa United Nations Development Program yavaayo nga ennaku z'omwezi 11 lwali lunaku lwa 3 mu mwaka gwa 2021 ku ssaawa 8:42 ez'emisana. Nkugambye ennaku z'omwezi 11 lwali lwa 3 mu mwezi ogwa Kasambula 2021 ku ssaawa 8:42
Wednesday 11th July 2001 ati sawa munana. I'm not a fool to say ati 2 ati sawa munana nedakika 42 abasajja bano bavaayo ne bagamba bagendanga ku developing all these modified foods eziri genetically modified bazireete zibeere nga zikwasaganya okujjawo kye tuyita malnutrition mu over 800 million people aba malnutrition, era ne bagamba zijja kuba nga zigendera ddala mu bitundu ze bayita the marginal lands eza sub-Sahara Africa. Gwe otandika okuwulira ebyolooza byava dda. Jjukira nkusosezza mu recap ya National Document ataliko. Report yafulumizibwa era nebeera nga yateekebwa mu mawanga agagenda okuba nga amawanga 50 agagenda okuba nga gatwalibwa nga amawanga amaavu ageetaaga implementation eno ebeere nga eteekebwawo. Era bagikola ne bagamba it's not a commercial research wabula yeetaaga okuba nga eyamba UN okombatinga the growing numbers ez'abantu abakula nga tebali herese. Growing numbers ez'abantu abakula nga tebali herese. It means they want to reduce the numbers ez'abantu basigaze abatini be basobola okufeedinga, the other ones shouldn't come. Okitegeera zeezo program ezo z'owulira Dull Child. By the way, obadde okimanyi wano mu ggwanga lya Uganda nti omu munnange ku famire ez'abanene yateekawo emmotoka omuwala avaayo ng'olina embuzi ng'olina emyaka 25 24 bakuwa emmotoka. Okitegeera this program eya deterrence for co-creation and procreation eyokutondawo obadde okimanyi mu State House mwennyini program omwo mweri obadde okimanyi. Keep them ate nga bakugamba omwana gozaala kuva ku myaka 2 egyo emyaka emituufu omukyalo okuzaalirako 19 2 at least 2 otuuka mu masekati g'emyaka 27 awo 27 abaana bano baba bali very intelligent okamala baba intelligent obwongo bwabwe buba sharp buba buli quick azaala akula mangu alowooza mangu. Kati bano bakuprogramming a program otandika okuzaala nga olina 32 34 nga bozaala they don't think quickly. It's a program of making the offspring stupid. God damn it. So mu nsonga ezo mu bye batuukamu bagamba nti mulimu amawanga ageetaaga okubanga tubawa kye tuyita millet, obulo, omuwemba, muwogo, kasooli, ebijanjaalo ebikoleddwa mu system eno. Nga sinnamalayo lipooti eno katusooke tuteeke wano essira. Nkugambye ensonga zino zaatuuka ne zibaawo tulabye mu ggwanga, in fact ne South Africa where our brothers Bakosa, Bazulu, Balendu, they are being subjugated by the arm of the small hats, the Jews, the Zionists, subjugating the Oppenheimers, but the Bishaya, by Tony Buckingham, by George Samja, by George Soros. Those are the whores that are raping all our resources in Africa. So, at the end of that day, webatuuka incident yaliwo zibaddewo mu South Africa, twazirabako ne mu Tanzania by the way, ne tuziraba mu Uganda, tulabye mu Central African Republic, tulaba mu Sudan, tulaba mu Nigeria, tulaba incidents mu Congo. Era ku lw'ensonga zino
wansi ngenda kutegeeza ne refugee camps etuzenga tuziraba. Ekisinga okwewuunya omusajja ayitibwa Mark Marochi Brown nga administrator owa United National Development Program yategeeza mu programu eno y'okuzimba emmere eno tuli mwaka gwa 2021 nga 11 omwezi olunaku olwokubiri kusaawa 8:42 yategeeza nti bamaze ozimba barate ez'omuceere era nga gulina yields 50 high okusinga ku gwa bulijjo nga bamaze gumachuwalinga omuceere ogwo gumachuwalinga between 30 and 50 days okusinga guno. Ne bategeeza nti gusobola okuba rich in protein era gusobola okukula mu drought resistant places ebifo oba guli drought resistant mu bifo ebirimu nga amatonga nti gusobola okulayo. Ekisinga okwewunyisa bawa lipooti bwe ziti sirabangako nti eno farmland ya UN babalooza bamanyi nnyo nti bagenze mu ttaka eryafuuka erye drought kati UN bakubekoze seeds zibagambe ziri drought resistant ezisimbyeyo zizo nti eyo y'ennimiro ya UN. The UN keeps on feeding people but it doesn't have a garden. From whose garden does it steal this food? That is the question. Mu nnimiro yaani mwe babba emmere eno babagamba basobola okulisa ensi ennimiro zaabwe omanyi mmeka? Where are their farms nga ziri awo? Okay, so ekyo nakyo kitake in mind. So mu nsonga eyo ripooti netegeeza nti bajja kuba bamanejinga zino GMO wansi wa biotechnology era companies nga zino wamanga Oxfam yerimu bini byanyima sagala mu mubuse liiso you know ani amwendosinga okuva wano ogenda nokola n'aba UN ne Oxfam. So it's an international company. Tulina be bayita Greenpeace International. There's nothing green about them. Beba Agenda 21. Ne be bayita aba Greenpeace. It's not all about green. Nti bagala omuntu ali ebintu ebiri green. Chebagamba aba Greenpeace International bagamba planet erina okusigala ng'eri green. We should leave Mother Earth not scratched. Tulina okuleka maama ensi eno nga tetutakudde asigale nga ya green. What does that mean? The more you have the population, the more they are going to encroach on the green. So what happens? You reduce the population. Abatategedde oluzungu si lulimi lwa kutegeera. Wabula simanyi kuyomba mu nnimi zaffe z'ekinnansi ate era nga siyomba. Naye kiri nti abayikibiina ekiyitibwa Greenpeace International ekigendererwa kyabwe kigamba nti kuleka ensi eno nga yonna w'oyimirira bw'otyo olaba ya kiragala. Ng'ekigendererwa kigamba tetwagala kulaba maama nsi eno ng'atakuddwako. Wano we muyise enguudo we mukola ki ebyokuyimirira n'otunula ekibuga ng'olaba amategula gakala bweti tebakyagala. Baagala kubanga ensi yonna w'oyimirira olaba green. Kati kitegeeza okubeera nga Mother Earth afuuka green kiki kyokola? Ovaayo n'okendeezaako population y'abantu no developinga the system eyo gye bayita global village. Ye agenda yaabwe ya global village twogera olulimi lumu nga bwe bafuuwa firimbi ffenna tusobola okuŋŋaana at once. Otegeera enkola eyo it means population control. Bebamu camps ezimu bazizimba they are called FEMA camps, Federal Emergency Management Authority camps, n'abantu nga bubula dapa abantu we batyo aba NORAD, all of this stuff. Ate maaso awo ngenda kutwalako mu bwengulo ojja kumanya obuzibu obuli eyo nayo waggulu byobadde tomanyi. Ekitongole ekirala kye kya Action Aid, ekirala kiyitibwa Intermediate Technology Development Group, n'ebitongole ebirala 229 okwetoloola ensi byatuula ne biwunzika ku alipooti eno. Police Director by that time owa Oxfam eyali ayitibwa Kevin Watkinson yavaayo n'agamba attention kati ffenna etutadde
tuberenga tulaba for agriculture ne technology okutuukiriza report ya Global 2000 eyokuba ntuteekawo Global Village nga twogera olulimi lwe lumu nga tusobola okuba na in that program buli omu olina kuzaala omu. Then microchipping y'abantu batekamu ze bayita RFID, radio frequency identification devices. So all of these program of foolishness. Omusajja asooka bamuyita Alistramagraphus. Buli kimu akikozesa by computerization. Bwe basooka okukolerako trials ezo zonna. So at the end of that day, ne bagamba kati the program yakusooka kulaba how do we eliminate these other useless eaters. Tulina okozesa program tuyamba to tackle, to touch, dive into mu food chain yaabwe. We batandika okugamba nti they are coming into the food chain. Woba oli mu myaka gyendimu, emyaka nze nina 32 naye nzijukira nti mu 94 mujukira enkuba eyo yatanyanya twali bato omuzira ne gukwata ne gusiibawo emisana tugamba kiki kino. It was a trial after the Brazil incidents. Trial ya weather modification. Mujukira mujja kubawa n'essimu abaaliwo fe twali bato. By then ndabika kuba 93 nali mu P1. Nali mu P1 93 nali mu P1. Batukweka ne wansi w'ebitanda yalina holiday omuzira ne gutonya kiro nnyo enkya wonna ne tukeera nga gukutte ate ku temperature zaffe wano ze tulina ezibeera zikyuka tegusobola kukwata bbanga eryo naye mujjukira gwakwata abagenda ne mujjukira emisota ku ttale nga gifreezinze teginawe. So after this program ngebaddewo kati piece back the pieces of the puzzle mukomyewo bongo, organize your minds brothers, let's think together today ku incident yeyo. Incident ezo olwagwa they are the same, it's the same year that Pope came here nayingirawo with this program ya evilness. Whenever jakyali eno tusigala tulina obuzibu oyajja ntufuna erinino kolera n'aleeta outbreak oluvannyuma awo ne tugwa mu njala. Mujjukira gavumenti netandika okugabanga emiti gya muwogo nga batugamba nti bamuyitanga oba bukalasa. Bagaba bukalasa muwogo ali advanced takulanga oli onalwanisa ki. Zino zonna zaalinga trials ne batandika bawuliranga mugende kwerosi bagaba ebyokusimba ne batuuka n'okugamba mugende kwerosi abakubwa emmere gavumenti egenda egaba akawunga. Nenga gavumenti woddamu ogambe negaba akawunga njagala ogindage mu 92, 93 ne 94 ne 95 yayinawa ebyaji by'emmere gye yayina food silos oba silos gye yagenda nejja emmere egigabira abantu. Where did that food come from? Yali evaawa. Okay? Yali evaawa. Think with me mulo kati nawo I'm free tuli mu kwogera tuli mu kuyitamu ku nsonga ze twayogera mu topic y'olwaleero nagiresa. I left the topic of the day. Let's go to this one strictly tubere nga tujekkenenya kuba twabiyitamu abamu ne mulowooza nti byakusaaga ekitegeera. So oluvannyuma ne batandika ng'okugaba ensigo ezo ne batandika okugaba ensigo. Bwe mujjukira bulungi bantu mmwe mujja kuba essimu ekirungi nga tugenze mu ssimu omwaka ogwaddako 1994 ng'amagye 1993 ng'amagye ga Uganda gatraininga ne bayita ba comrades wano ba Jacob Zuma baali wano mu Uganda balwa mafosa jukira Winnie Byanyima yani Winnie Mandela yajja nga ambadde combat bali batrainingira Kimaka nze mbamanyi eri waffe Kabamba emubende Kabamba ne ku barracks ya Kawadisa Children and Women of Disabled Soldiers Association wansa wili wansi bolusuzi lwaffe mu Kikko mbajjukira bulungi. After that program nga batraininga nabo waliwo Abamerika abajja ne batandika traininga amagye gaffe. Njagala mujjukire bulungi sagala mwerabirenga incidents zino bwe mubanga mubadde obulamu mubuyitamu buyisi nga mugenda. Abasajja abo bwe bajja batandikanga okugaba galubindi ne baziwa abantu abalwadde b'amaaso
bagenda nga bazigaba bayita muleta abaana tubapima amaaso ne babalwaza galubindi ne babawa galubindi amaaso abiri gakule nnyo labisa ate bakuwa ddaana abiri gagaanyi. You can't carry 2 kilograms. Now they are giving you 4 to carry. Simple logic. Oba musiru. Improve on carrying the 2 than carrying the 4. So komaro perfecting ebbiri. Ojja kulaba nga zituweetaaga. So ne babeera abagaba galubindi bye biseera mwe basookiranga okugaba obutimba bw'ensiri mu mulembe guno. Mu mulembe guno mujjukire bulungi. I'm speaking my mind and I'm recalling kubanga ne bwe tuddayo waka ebitabo mwe basayininganga weebiri bijjudde waka mu bookstore. Mwe basayininganga mu ebiri. Kubanga bakozesanga ekisaawe ky'essomero lyaffe. Ekisaawe ky'essomero lyaffe bakozesangawo ne bakampingangawo awo wennyini. Babeeranga ne helikopita nga zibeera ziyitamu zigira. In that year mu myaka awo egiddako awo bagabye obutimba bw'ensiri. Era it was the years bwe bavaayo ne balaga nti they are taking care of the orphans. Ne bagabanga engatto z'amasanda, engatto ezaali eza red, ezaali eza black, z'amasanda ez'okusigako ebizigo muzijjukira ne bagamba nti baziwa ba orphans bonna. Registering the orphans, babajjako biometric data, babajjako buli kimu to just know how strong their genes are. Kubanga tokyalina taatawo oba maamawo akusalirawo oli orphan oyagala bya bwerere kati buli kye bakola lwakuba olabye bazungu gamba abazungu bagenda kuyamba bawerere omwana waffe. They were simply taking DNA zammwe okumanya strength y'emibiri gyammwe so that they can go formulating ensigo ezisobola to counter attack your immune system. Nga Abafirika tuli awo. Ebintu bino oba tobijjukira bulungi simanyi gwe kyoliko. Naye oli mu perception tuli mu kwogera. We are speaking our minds and what we know is that. But after that period of time ngekyo kiwedde mbeera ezo ne zingirawo tufunyemu awera erinino bagabye muwogo avunze bakoze eki. Embeera ezo zitandise bagenze mu Y2K ya 2000 compliant. Bayisawo propaganda waabwe mungi nnyo n'ebirala nga we twabiraba paka global 2000 report we bagireeta ne Millennium Development Goals nga program eryawo. Kati tusi nti bamaze ogimplementinga nkugambye ba Kevin Watkins eyali charity director yategeeza nti kati tugenda kufokasinga ku mmere kubanga we have already known waawe weetaaga if you want to suppress them manya formulation y'emibiri gyabwe. That was the simple logic. Then you can make something that can weaken their strength. Okitegeera? Weaken their strength. In fact, from that period of time okutuuka awo bajjanga bakyusa eddagala lya malaria edda eyalinga quinine from 1996 okutuuka to 2004 bali bamaze okujja nga bakyusa amadagala ga malaria agawerako amangi mangi. Quinine takyakola, ono ogundi yakola, ne baleeta fansida ne bajjawo, baleeta coatem ne bajjawo, baleeta lumatem, bajjanga bagira upgrading on a rapid course etali ate yamabega as if there is a change mu nsiri eziriwo. Nagamba bazita transgenic mosquitoes, enkola ez'obukozi. We saw what they did mu Brazil nga batwalayo Zika virus gye batwala ne bajja wano in the 1954s and 52s from Kasubi ne bagitwala to use it as a weapon. So ne bagamba company zino era muzimanyi tuzogedde nnyo. Company nga Monsanto, company eyitibwa DuPont, DuPont, company eyitibwa Dow Chemicals, company eyitibwa Syngenta ne bazikwasa. They brought all these medical terrorists to feast on the ignorance of society to commit what we call articulated, directed genocide against abantu amawanga ge bayita third world countries.
wetutuuka mu Geneva Convention wezivayo zitugamba genocide, zitugamba kwe bakubalira to cause genocide nga olina intention to harm a specific group of people, abantu abo abenjawulo nga obahaminga just because of their culture oba olwa resources zaabwe ebyobugagga bye bayina oba just olw'okubanga balinako bias kubo, era omuntu yenna akola ekintu ekyo aba committing genocide. Again neddamu Convention 47 neddamu era netugamba nti kasita ovaayo no miseducating abantu abo n'obasomesa bubi, n'ovaayo n'obawa ebintu nga biri poisonous nga okigenderedde okimanyi ng'okimanyi they can be poisonous to them, you are causing oba okola genocide. N'okuba systematic lies ne ba falling into a trap, that is called genocide under Geneva Conventions. Naye it has been done, bakikoze ku Bakalamoja, bakikoze ku Bannayuganda, bakikoze ku Bafirika abalala, ate nga UN mu conventions ezaayo zennyini mwetambulira. Era bw'ogenda ku page yange ya Grand Abbot, genda ku page yange ya Grand Abbot, najjo nakuteereddeko post yeeyo nenkugamba even the last emperor has no clothes, ne emperor asembayo talina ngoye, nenkugamba the end of the Western civilization. Post mpamvu mwabalina reading phobia, don't bother kuba page ziringa 7. Abalina obwongo obutamanyira kusoma togendayo ku page. I don't want you to go otuuke ate obere confused. You just kutunulayo butunzi oba togenda kusomayo, don't go kola ebirala ebijja okuzimba ensi than ogenda bisoma and you are not going to kubitegeera. So gendayo ku page Grand Abbot ojasangayo post nagitaddeyo jjo saawa emu n'eddakiika 17. So kati zonna zebalinganga zebalwaniranga interests bebali muzisuppressinga baziniga wansi. So ne bagamba to take away, we have to make what is called the complex vegeta, the complex problem of hunger, CPOH, complex problem of hunger. You cause hunger in the complex problem of hunger, oletawo enjala, then no jangaze okujjawo enjala, kibanga kye tuyita state inspired terrorism. State inspired terrorism nga gye mwalabye mu New Zealand. Kati buli muntu ali mu kulwana kugula mundu nene kuba ba arms dealer bataddemu oli sente n'akuba abantu mizigiti, ate nga alina mundu ya bararo nene. Kati buli omu ali mu kugula mundu ya bararo nene, gula mundu ya bararo nene kubanga wansi w'amateeka gaabwe gabagamba kasita ofuna license omulundi gumu osobola okugula mundu zonna zoyagala, osobola oba ne barracks number. Kati ba arms dealer they cause these things ne babigira. Twakirabako wano mu France biseera bya President Francois Hollande ali ku kisaawe nti alina emizannyo gy'alaba mbu Islamic State nejja neekuba. We yakuba ekyewunyisa ku kisaawe ekyo President agenda mu mikolo ewatera obeera security. Lwaki ba deployinga waliwo ambulances ezigenda mu 900 ambulances nga bamanyi bagenda kukola state inspired terrorism. We call them false flag attacks. Kati false flag attack abwekuba nti ereme kozinga hamu kuba ambulance we ziri already zaalimu amazzi nga mulimu eddagala n'ebintu ebijjanjaba ebiwundu ne sharpeners, bamanya nti bomu zigenda kuba ne balyoka bajja nabyo. So batandika treatinga mbu bakendeze ku namba y'abafa ne badeclareingawo Islamic State etulumbye, we are going in Syria, mwe tebalumbye mwe, now we have a direct mandate. They cause the problems and then come out nga abafuula abasolvers. That is one written in one of the books akaitibwa The Hidden Arm. Hidden Arm. Another book is called Unmasking the Enemy. So bunobo n'obutabo tusomye. In fact tusomye ne the Holocaust industry okuva eri Neil Finkelstein, that is called the Victor's Justice License. This is Victor's Justice License. Yeah. Neil Finkelstein, the Holocaust industry. Ate musomenge ebitabo bantu baffe tugere nga twekenneenya embeera zino zetugendamu. Omukulu owa Greenpeace
Southeast Asia ku lunaku olwo nga 11 ogw'omusanvu ng'olwokusatu 2021 ayitibwa Von Hernandez wa Greenpeace Southeast Asia Maserengeta ga East wa Asia. We are speaking about areas. You look at Cambodia, jango tunulire areas ziri awo ezisemberedde, Laos, labamanga nga Sri Lanka. Those olaba the people abantu abaliyo bakala, they are people of color, they are not white people. Navayo nategeeza tuyina okukola what is called the TSB. It's called the technological silver bullets. Technological silver bullets. You know when they say technological silver bullets, nze yasoma idioms, wabatu wasoma idiom book olabye. Nesi kunenya. Mu idiom book, mulimu twagamba every cloud has a silver lining. Buli kire kine wa manse wa feza. Manyi feza ngeri vakuzabu feza silver. Ngeri jamansa akusikiriza ngabo olaba oliwe bamuletere emmere mu silver plate niwe babanga bamuteredde we wano mmere kije muyite emmere embi nze ndaba teje muyite embi emmere ennungi kati mwe emmere gye bateeka mu silver plate mubale baya bbeeyi eba nnungi. So now they brought this technological silver bullet to the complex problems of hunger, create the situation gitondewo. Then after jangunga yamba abantu boba yamba no soka you feed the hungry stomachs olumalo zifeedinga, they will look at you nga gwe kitabwe kati basobola lumangalo zikola ki ziba feedinga. What happens, you establish a program ebagamba kati mugenda nga simba bino bikombating ebiri bigire bwe biti. It means GMO baba bazireta mu katale zitandika okubeera nga zisimbibwa. And then the Africans now are going to eat to die. To eat to die. Era wenvayo waliwo statement yemwe gamba the real crisis ya kuneglecting research ne investments eza okudevelopinga kyetuyita sustainable ekintu ekyeyimirirwako sustainable and ecological agriculture technologies. Era ne bagamba the United Nations Development Program ekigendererwa kyeyina it is to reduce its support ku kyebayita traditional agriculture. Reduce the support of traditional agriculture. Enime yaffe eyekinansi mugirekerawo giwagira tuwagire eri. You know what is the opposite of traditional? Ntesimu montegeze. Traditional. What is the opposite of traditional? It means if it's not traditional, it is exotic. Teba yafi. It is exotic. Traditional is the same as indigenous. Indigenous, it means it is on the original form, untampered. Techina kwatibwamu, tebana kijolunga chigeta. Exotic, chigeteddwa, chiri manipulated. Era if you go into a manipulated system, your body also becomes manipulated. So, nebagamba traditional agriculture in these areas abirenga kolachi avao. Robert Vint owekibina echa genetic food yavayo nayogera ku behalf yebibiina 129 mu mawanga 59 n'ategeeza tujja kwetaaga tulabe ng'ensigo zino tuzimonitalinga engeri gye zigenda okukozesebwamu wabula tetujja kkiriza kampani ziri zizapulayinge tujja kukkiriza zibire nga ziyita wansi wa UN. Now the question is, have the Africans eaten these seeds in the name of UN? Yes, they have. Ekisinga okuneewuunyisa kimu omukulu omulala ayitibwa Klaus Lisena oba Lisegna. Klaus Lisegna aba mu Germany
ow'ekibiina ekiyitibwa Novartis Foundation. Nkugambye tuli mu 2021 gyenzize gye ndi mu kujjukira ensonga zino. Era ya setting up company eyitibwa Novartis. Yategeeza n'agamba ebintu byabwe byonna bye bakola, it's good science for their benefit. It's good science for our benefit. That's what he said. It is good science for our benefit. Bayogera good science for our benefit. Ayogera, who are we by that time? We are ayogerako. For them, aba producing these seeds. For them, aba echoing for the population reduction. For their agenda, it is good science for them. Kubanga the Africans, tebalina company ezikola kuvayo kugamba it is for ours. They became the subjects of swallowing everything by beguile. Because the white man who resembles the Jesus they pray in the church, who resembles the good guy, has said, Omusajja Sakiko Fukada, Sakiko Fukada Para, yavayo na defendinga wakawe. N'agamba nti ndowooza ba first world environments balina okuteeka engatto zaabwe mu z'abalimi mu ggwanga erya Mali abalina mbu obuzibu bwa crop failure buli mwaka, bwera technological development ejja kuba ebayamba. This was a woman who is very ignorant about that, nga advocating this thing to come in Mali. In 2001, Sakiko Fukada Par ku nsonga eyo. Deputy Prime Minister ow'omu Bangkok eyali ayitibwa John Prescott yategeeza aba International Biotechnical Meeting eyategekebwawo ekitongole kya gavumenti ya Bungereza n'eyitibwa Organization for Economic Cooperation and Development nti ensi ewagira okuproducinga ensigo zino kubanga kikkirizibwa zirimu ebirungi ebyetaagisiza ddala okuba nga bituukiriza endagaano ezaateesebwako mu nkiiko ezaaliwo mu Brazil mu 1993. Obadde nange ku lugendo luno nga tunnyonnyola. Era mu kusinziira meeting abamu baalinga abagiboycottinga, abalala ne basigalamu olw'ebigambo bya Prescott John. Wabula view yali azikabanye n'ayitibwa Deputy Prime Minister owa Thailand. Ono abadde Deputy Prime Minister John Prescott ewamu n'omukulu ayitibwa Saukutu Kunkikiti. Mu mbeera eyo ne tuyingira mu kye tuyita ensigo zino eziresa obuzibu ne baprocessinga seeds of conflict ne zibeera nga zirina obuzibu. Ne bagamba what do they have? Nti kye baagala ku increasing yields, okuraising income, n'okuliftinga abantu okuva mu bwavu, n'okuproviding food security. Eyo agenda esooka. Eyo agenda esooka ya bulimba. It doesn't. Amawanga agasinga okugula ebintu ebiri organic, amawanga emmere gye basinga okugula eri organic, ndoza twali wano ku lunaku olwokuna luli nga nene Sister Amenti bwe yagamba product kasitebaako eva mu Africa, tropical Africa, bamanyira wezo ati zikyaliko genuine mu kifo kyezeewaabwe. Yagamba balina kampuni y'omuzigo naye yatestinga ku muzigo gweno n'agamba ne gutuuka katale mu Bungereza kyabadde atwala ekipimo n'akijjamu omutwalo ogwa paundi eri mu muzigo gweri, watwala kyekipimo kyekimu ekyawano eri akijjamu emitwalo nga 8 egya paundi. Kwe kugamba tutandika oku establishing economic base tudiringenga n'abantu baffe abaddugavu beeri eri tebabakkiriza ttaka ffe tusobola ofuna eno basetinge n'amakolero factories ne products zaffe then zigende eri ku market. We kick out the GMOs out of Africa as we kicked out the stupidity of polio. That thing, you remember, about the Great African Radio those days. They are not going to lift people out of poverty because they are going to cause them illness. Tezigenda kubajja kubanga wojirya nga tejjayo nutrients mu ttaka, ekitegeeza ogenda kuba deficient. You are eating a diet etayina birungo bimala mu mubiri gwo. Kiki kye kitegeeza ensiri bwe zikuluma because these are tropical insects.
It's the deadliest animal on the planet, the mosquito. Ndabo bulango basingo kuba bwasirimu n'obwobulala n'ensiri era nze buli wempulira bagamba fight against AIDS bagamba no, that is a hoax. Fight against malaria kubanga yakyasinza okutta abantu. The other one is a program of mind control. So kati ensigo ogiridde terina kiriisa kitegeeza your body gugenda kubanga it's a deficient body. The diet, nutritional deficiency diet gy'oli mu kulya omubiri gwe gugenda kubeera prone okubanga gulwala singa oba olumiddwa. And then what happens, you need support y'eddagala. The dagala lyogenda ogula is from the pharmaceutical company ziri ez'abazungu, the same ones abakuleetera ensigo. So it is a circle eyokukozesa as a toilet paper so that they extract, they make their stomachs fat nga gajjudde enjoka with worms of filthy incidents ze bakola ku bantu baffe. So in this waliwo ekiwandiiko ekiyitibwa the Codex Alimentarius. In that document, Codex Alimentarius, nja kudda biseera ebijja mu maaso nkikunnyonnyole ekivaayo ne kideclaringa vitamins tezikirizibwa, zonna additives they are not supposed to be, nga bagamba with time in the Codex Alimentarius n'anaakwatibwa nga ali avaked ali mu natural status ajja kuba akoze omusango. Olina kulya UN gweragidde naye ng'ebyo ogenda bimanyiiraani. Codex Alimentarius. Okay? Gwe bataddemu extra vitamins. Extra vitamins, where are you going to download them? Zemugenda okubeera nga muziteekamu. So stuff is not fine. Now wetuddayo, let's focus now very well. Abantu baffe Abafirika katwekennenyeze bulungi. Bwe tutunuulira si ffeffekka abayina ba refugee. Yes, si ffeffekka abalina aba refugee, si ffeffekka abalina abantu abakaaba enjala. Budget eya UN edipendinga ku resources za Africa, ebyobugagga by'omutaka bya Africa, era edipendinga na ku ntalo ze batondawo mu Africa. Bwe batondawo entalo ne basetinga camps, ne babeera nga bakola survey, ne batandika oku-extractinga ne babba. They call them the peacekeepers. It's very, very funny. Babaita ba peacekeepers balina intercontinental ballistic missiles ezirina nuclear warheads. Omuzinga gw'aba peacekeepers giri awo. Now a peacekeeper keeping peace against who? One ku planet one. So these people, wetulaba what happens, bagabye ewalala. We've seen the Rohingya mu Myanmar oba Burma being mistreated. Balala bagwa mu mazzi, abalala bakolaki ne bakolaki, but still Rohingya tebabawadde ensigo zino bo. Antonio Guterres yaliyo mwaka oguwedde n'atuuka n'atambula ne mu base zaabwe n'ewalala. Tebabawadde ono Sirio gwe bawadde wano. Era tebabawadde ensigo zibaleetera nodding disease bazigabye mu Africa. Ekitegeera ekyewuunyisa, tuvayo ne tutunuulira mu ntalo we zibadde ez'ettabbu ennyo wano we bagambye nti konyi terrorizing mu Maiduguri Boko America tutta abawala 2. Al-Shabaab is on the verge. Kishimayo ekubye kuba remember that battle of Kishimayo bakuba America nedduka nerinya n'amaato gaayo paka mu mazzi abaliko Somalia. You know what happened, what I'm speaking about, you know. Ekyaliyo babakuba bubi nnyo mu mwaka gwa 2029. It was a horrible battle. In fact 29 September ne UPDF ye Uganda erwevuma nnyo. 29 September omwezi ogwo, those deadly attacks by Al-Shabaab ezali ez'ettabu ku airport sawo na Mogadishu ne Kismayo bakuba bubi America nedduka paka ku maato gaayo nerinya nedduka negenda. Embeera neba at the worst of all. Ne bavaayo ne bagamba these ones tetujja bagira nnyo, ne baleka nga tulaba embeera eri bubi, abantu nga bali mu kolido mbi nga tebalina na mmere ngeri gye batuukako, tebaagabibwa, tebabawa buyambi, UN never fed them,
tebakola ki era otunulira refugee camp esinga obunene mu nsi eya Dadaab eri mu Kenya ne Uhuru kati agamba abagoba baba what those horrible seeds. Ate remember jukire ensigo zino bozisimba zinywa amazzi mangi mu ttaka ate ffe tulina omusana kakitegeeza vaporization rate esobola okweyongera nga bakola ki weather modification oba cloud seeding kati vapor nebeera nga tetuyamba kukola kire kyankuba kudda and then we lose it. How do we lose it? Kubanga globe etambula on what we call axial tilt. We get an axial tilt for abali intertropical convergence zone. Monsoon winds over trade winds endala. Zija jikuba egende egate kuzichinuku. That's why you see amatabagage nanegagwa mu nsi zaabwe because they try to alter amazzi agandi badde agatonya wano agafe mu bbanga okozinga wano amatongo ag'omusana kubafa amataba tebalina we batugira because ffe tuli above sea level bo bali below sea level be baba babbira kati tebalina amazzi tebalina kyegatukola ekituntu affecting anti guba musana kati ne their system eya cloud seeding eya chemtrails eya weather modification eyokuvayo ne bakuba asbesto ne ice mu bbanga ewamu ne cement ne babeera nga bajjawo ebire empewo eyo engeri gye tuli mu intertropical convergence zone ku axial tilt tubeera tugendako degrees 3 kumeka tutambulira okwo ku axis eya orbit ensi kwe yeetooloolera kitegeeza nti kati baba balina ogikuba empewo eyo ekwatagane ne trade winds mostly eziva mu Ethiopia mistakenly called the Indian Ocean ezijja ne zigikuba across okuyita mu bitundu ebya North Africa awo ne bafuna ki rain shadows only. Erezo rain shadows zezireted zobula zibaita desert storms kuba ekibuyaga abatwala amazzi nenga tegagenda tonya n'asitula omusenyu negubagira kati negatuuka it rests in the northern hemisphere kati netonyeyo nebaleetera amataba webaleetera amataba feno netukala kati they know how to manipulate amataba bajja gasobola bazimba skyscrapers bakola ki all those ways so that one tubenga tetulina ki mazzi still ne bakuwaata ensigo eyongera okunywa amazzi ago mu ttaka egatwale baberenga bagajjawo because the desert here okuleetawo wano eddungu okitegeera so katugwe weewuunye how dare these filthy people amanyi when we say filthy rag kyalinga kigoye kye bakwasa okunyiga ebigenge so kati bano abagenge when I say filthy ngamba bano abagenge okuvaayo ne batandika this system Mwenkugambe bwetegereze entalo zonna ezibadde wano mu Africa matter of the fact be ba number one causes kuba bazibamu nagamba kasita owulira nga olutalo lw'abayekera mu Africa nga lutandikidde mu mambuka g'eggwanga eryo just know lulimu omukono gwa UN n'abazungu see what was with Savimbi see program of Joseph Kony see all those program of Boko America see what Al-Shabaab is doing in Puntland Walieri North ya Somalia all of those bawulira bata see where the Tripoli rebels began from in the north of Libya raping her resources. Just to know the system. Just know the system. You saw what happened in Liberia, Batandi Kirangawa in Sierra Leone. All of these programs. Mundeyo wagulu. So, zonna entalo zibaddewo zibagambe ziri devastating ezinyigiriza ennyo zibadde mu Africa. Naye we zibadde mu mawanga gatali ga Africa. Babadde for example sijja genda wala nnyo. Let's go to wetugenda mu Syria. Kyaliwo. Because the war was sponsored still by the Islamic State under the American tentacles and all the tentacles of the White Empire. Once waba PNAC program of the New American Century. PNAC ba neocons. Nakusomesako gye bayita the neocon manifesto. Emabegano za myaka ngesatu emabega bobate waliko biseere ku program nkusaasidde so otwala banga bagamba nti there is a group y'abantu be batapingiddeyo be bayita abayazidi tebalina we bayita batapingiddeyo aba alwaiti twala banga ennyonyi za UN ewamu n'ennyonyi za America nga zikola kye tuyita airdrops bagenda ne batuuka mu region gye bamanyi nti abantu gye bali stuck olutalo gye lubakwatidde ennyonyi ne zibasuulira amazzi ozonated water agali ultra filtered UV filtration ozonated ne bagabaweereza amazzi aga sparkling
to stabilize the alkalinity and then the acidity mu lubuto to reduce effect ezandituuse ku kyetuyitadde pancreas oba akaluluwe nonti akalulu akataago akalulu is the bile ne tubadde nga tugiraba nti babasuulidde emmere nga iri packed bulungi nungi n'amazzi amalungi ennyo okukamala bo bagabasuulira agali filtered mu ntale ezaabwe air drop for them nga bo tebalina resource kuba amafuta we baba bagesimira UN tetwalako be bagetundira UN ebba ku bya Africa naye beekomyawo mu Africa egenda bugenzi n'esena wali mu kidiba kitanka ne baleeta ne bateeka wali bagamba mujja kunywa ne bawana ensigo ziri embi eri ewalale wali refugee crisis bo babasitulirira mu nnyonyi ne zibeera nga zizikola ki ze ziba dumpingira emmere strategically bulungi netuuka ngeri ku parachute nejjanga ebamala n'okusinga we batuuka eddafa bagaba kilo 2 muzirye omwezi gumu. Now what is that black people? Bikyebyo I was supposed to take you to the economics plan nayo tugirabe with these people bano bagala owola bano zimba wana malwaliro na I told you investor tebajja na sente baba wazaffe kasitala gezi ziri eri ku account ne government nemuwe naye mwe if the people know singa abantu bamanya how the system works enchawa baba wajja kwekalakasa ne government zigalewo mu mawanga gano because there is a conspiracy olukwe oluliwo emabega w'abantu baffe. If we can get the studio line, Mr. Producer, tujja kufuna studio line tujja kubeera tukuba tubeere nga tulaba engeri gye tujja okwogerezeganya ku 0753 19 32 60 075 319 32 tujja kuba tuyita ku studio line eyo atubeere nga twogera ku nsonga ezo. Barefugi ewalala bwe tutunulira ku Italy ensonda za Italy era nalabe bo babawa n'emmere ku katimba ennungi naye abaffe be baliisa bino. TV Africa alo TV Africa twogedde naani ono? Oyogedde naani ono? Oli ku TV Africa twogera naani? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Esebo tumusute. Esebo tumusute Stesa. Esebo kituufu twabula dda okitegedde era tufudde nnyo olw'abasajja. Enkuba gye mbadde njogerako eyo kyenda mu esatu wali ozaaliddwa? Kituufu ogijjukire yakwata eyo ne batandika okugabanga muwogo n'ensigo, waliwo ebiseera ebyo? Njijjukira bulungi. Agenda zaali zatandika dda nga bwe nzije nzikunnyonnyola. That is true. I was but now I'm 30. But now I'm 35 years old. Kati waliwo during that period. Kituufu era muwogo baamugaba ne bagaba obutimba. Naye muwogo oyo gwe bagaba baagaba kituufu naye ng'ate kati nno okubuulire obugo okusinziira waffe gwe twasimbanga mu kyalo waba gyatema was in village. Yes. Obugo oyo mugala ate gwali butono nnyo nga tebusobola bebanga abaze ng'oyinza n'okwesala olugalo ng'owaata. nga bukula buwanvuyirizi bulinga musota. Okitegedde? Wasanga buwanvuyirizi nga bulinga musota. Abantu bonna ne bava ku muwogo wa bulijjo ne basimba muwogo. Okitegedde? Kale webale tukubira mutu tumusuute. Nsanyuse nnyo okutonolidde muganda wange. Essebo. Webale n'okutulabula. Essebo osomesa n'abalala.
TV Africa, hello. Hello TV Africa. Twogedde nani ono? TV Africa kuli? Hello. Yalo sebo ani ono? Bamwita tumusiime Robert. Sebo tumusiime. Sebo. Okubiddewa. Ng'okendeza ku TV yo. Sebo kendeza ku TV yo nkutegeeze. Ensonga ya nodding disease. Wanji? Hello. Sebo tukuwulira. Sebo. Wakandi ekyusa amazzi entambula yaako mu mubiri ne gatambula gatya? Ngenda kuba nkutegeeza. Okay. TV Africa, hello. Aliko. Hello, ani ono gwe tukubye akubye ku TV Africa. Tuyinza gira okuva munakifuna. Sebo mukulu buyinza. Sebo weebale nnyo weebalire ddala olwa pulogulaamu yo. Sebo nange nsima okubanga kwe muli. Naye tugenda kola kya kubanga bw'otunuulira. Abakulembeze mu Afirika be baasooka okukwata obwongo. Abalala abali wansi ng'abantu obwongo bonna namba esinga baamala okidda. Omuddugavu olowooza akoze atya kubanga ekijja kiyita mu bakulembeze. Omukulembeze n'akisapootinga nnyo mmwe mukikozesa abaawansi. Ate naye bwamumala okukikozesa nga temumanyi n'endwadde zivaamu na bivaamu biri ne mukiwaana nnyo. Olowooza obwongo bwaffe tebaamala okubutuulako obusinga. Anti kati wano tugenda kutema empenda beera ku program muganda wange. Wali otunuddeko ku bitooke ebirongooseemu. Ndeetegereza ebya nalo byekkiriza ebya National Agriculture Research Organization ebyensigo. Yes. Tenaggwaawo kubanga okyaliwo wendi tugenda kuba tutema empenda. Toggwamu maanyi. Aya, TV Africa, hello. Hello, ali ku line? Hello? Hello, anyono gwe twogedde naye? Ono Papa Sam ono Zambia. Erinnya lye ly'ekiddugavu. Papa Sam Zambia. Ani? Papa Sam. Papa Sebuteesa. Mone ze kisingo, genda maaso. Papa Sam kwa mula suru. Sebo. Genda maaso Sebo. Kudu masuru wafula. Sebo genda maaso, genda maaso. Ku Hits FM, yeah, okay. Sebo. Sebo. Osandise okundaba ku TV wasubwa dda 2014 emyaka ena gyonna ntuli mu kusoma obadde off grid kansubire obaddeyo ku page. Sebo. Ashe. TV Africa, hello. Hello, ani ono ali ku line okubiddewa? My name is Otala. Otala, yes. Yes, Mr. Otala. Hello? Okay. TV Africa, hello? Hello, ani ono gwe twogedde naye? Ani? Network yo tereza erinnya lyo gwani? Genda maaso. Sebo. Muganda wange network yo nga si mulungi nnyo. Sikuwulira. Sebo.
Amira kuweza kukuwa ndani ya sita. Esebo. Kama kuweza kula ya zingine na tutempe. Ndio karaka tuwe karaka tupoliki. Esebo. Tugenda kuba tukutegeeza. Wakati wa kugamba. ARV. Okay, tugenda kuba tukutegeeza. Esebo nange nsima okubanga kwoli. Ashe. TV Africa halo. Esebo twogedde nani ono? Esebo Mutebi. Aha. Yes. In fact, oluvanyuma lw'okumuwa abantu ne bakola general immunization y'ente zonna ez'ekinasi endala ne baziteekako enamba ku kutu ne kufiirako abasawo nga 12 tebazigemanagana endwadde zegitayina. Nzijukidde, yes. Ensole yatemyanga n'omutimba galwayo okumera era abantu ne bakoopula ennyinga nga togenda bbuwa ng'akaawa atta mubi naye kati neera kyembadde embuuzi ekirala Esebo mukulu Mutebi tebagenda baleeta obulamu gyabwe ebyo abakulu babategeezaako aba bababika bubisika bwere kuba nabo tebategeera. Okay. Webale tuweereza Gwanda Boy. Esebo nja kuba nkutegeeza. Ashe. TV Africa halo. TV Africa. Live ku TV Africa twogedde nani ono Sebo oba nnyabo? Katumba wa Kishaka Mzee. Esebo mukulu Katumba. Nianza nyo programu Mzee yero. Esebo. Nawulidde odi food poison n'entya n'otya. Nitwe twamala okwogerako waneeno. Netugamba nsumanya ate abantu ne baddiba ne kasooli. Mukadde ng'ate emmere bagamba eyamba bannayuganda bagijja ttake. Naye tebasobola kugamba nti bijanja nti bagamba mmere bagitabikatabika ebyoenyuma ebikola obulungi omubiri. Tukanga yebawa beeyongera kukonzira. Tebatisirako osimanya tukoze mosquito net bweki tebagaate kuyinza kyakola ate eddagala omusujja lisiiwa aleesekotamu bamugjeewo kasima malaria tulaga tugamba neddadala kitufu bagezesa bugezesa ne bakolayo ensiri ezaabwe kaziteekeo zibawumemu kazitezikyabakolera eddagala erikola ate nga weemuluma nemuluma newafuna bufunyi n'amagwa nogamba ababeeranga mu nkombo babeeranga nemmunyi ne batandika bakolera butto nga naye alwaza bulwazi tokanga ng'ate oli ekyokulya kyebagamba gyebajjamu butto nga tolwala nebayamba universal primary education nabeeranga ku ssomero nga nkyayooto naye nga ogenda olaba omusawo gye n'akabokisi akaliko ebisa akatadde mu maaso kaliko World Health Organization naye nze nayambibwanga tebankwatanga natolokanga bagenda tugenda bagemati ogamba bakugenda ng'oli muto wakazaalibwa ayi kati emyaka 7 tebaddamu kugema ki kale fine twaje tubimanyi naye emyaka 7 ddagala bagamba liweddemu agamba akafuba katta abantu nakati akafuba era katta abantu kyokka emyaka bona bagamba babagema kyokka bagamba babagema
Nyanza nyumuze kandi kena balaba tese. Kale sebo mkulu Katumba. Kijjo manchi nagali jape kijja kola counter. Sebo. Kwa mukisamba ogo tusemeka. Ashe. Oyo abadde Katumba ewa Kiseka era webali kubanga kuli bebabu ku bayizi abatasubwa kibiina tujafuna esimu ezisembayo ku studio line eyo tetufunyeyo bakyalo olwaleero simanyi nsonga lwaki abo ng'ate they have been the prime target ku nsonga eno kasita omala okugongobaza maama oba ogongobaza n'abaana abagenda omuvaamu generation eddako yonna oba ogigongobaza it is easy to eliminate kasita bakula balina mental retardedness you just put them in concentration camp. Don't count them as citizens. Abo tebajja na kuwa musolo, tebajja na kola ki, tebajja kuyamba kuzimba ggwanga kubanga eggwanga lizimbibwa abantu. Bebasobola okugenda nge tuyita health competition eyamba okuestablishinga ebintu ebyetaagisa. Yes, nga tuwunzika ku nsonga eyo Mutebye Katonga abantu ba gavumenti bamanyi eno katufuneyo kubasembayo Rwanda boti esebo atakemba dele ya bideze Katumba sebo werabidde kyate Ministry of Education abana tumanya ba P7 abali mu primary babakule family planning family planning egena pale metambo kuno obuto mpaka ngamara kendi somo jao n'ugambo bana P7 wa myaka 13 era yagala okumuteka mbikolo y'okwegadanga era gwe omuntu omukulu abawo gwe abakikoze omanyi okwagala omukiranye omwegamya obulamu Zabwana naisira ngabakazi mere isebu ebire vato mukaza mere besanga musajja abayirabanga musajja abaja kwagamba nti azale nakomaawo wabanga afunye olubuto abo babakozesa na kumakomera yes Katumba Katumba katudemu ebibuzo by'abantu TV Africa oyo abadde Katumba wa Kiseka studio line nsobodde okubanga njigala ku nsonga ezo bwezityo Zakayo tugenda kola tutya buyinza naye agambye kiki kye tugenda okukola kuba abakulembeze baffe balabika basupporting ebintu bino kyekimu ne Mutebi gavumenti emanyi ku nsonga zino gavumenti yo waliwo omukulu omu kasita bayogera ku GMOs yagamba kasita yalina emyaka 67 wezinatuukira battira yajaba yafanga yaggwawo bamulugube kyekisooka ekyokubiri gavumenti zimanyi mundu kasita baba bagenda mu wa support bamuwe drone bamuwe tanka nga wawulira kati government yaffe erimu advocatinga Israeli bajingize mu African Union etaliwo a bogus country Uganda ye supportinga yengire mu African Union how dare bakozinge all that the hate je bakozeho on the black people revolution is a phase naba they came and sabotaged ne bazipa they entered into the NAACP ne bayiwa completely bogus. Anyway, abamu mu government tebamanyi, they are very ignorant. Ekinyumidde Katumba wateseza ku bayisa ebyokugema abaana family planning. Mwena mwali mufokasinze mu parliament togikwatako. Kamera zali kutoji era ogenda ku post zange ku page nabagamba as you are focusing on togikwatako ini munyonyo batudde kuleetawo family planning ku bato. You are focusing about a political agenda about one person Museveni and then you are taking all your children bona abana bamu down to hell. Now that is called intellectual manipulation. You come with condition ya social amnesia. Muberanga mu focus nze ku kintu kimu ekirala ne kigireri. Those are diversions and they were paid highly okukiriza bivugena maaso. Buno bwe babatemerako bana abagamba ai obova ku musolo gw'abantu. So ekisingira ddala obukulu kye nabagamba ekisooka it is the economic plan.
eyo nagamba yesooka ekikwesibya ku gavumenti lwakuba agenda kuleetayo obutwala 2 babugabeegabe ku kyalo ng'ogamba kasita tugambye tulime ebyo economic plan yaffe tetukola kitali mu plan yaffe oba gwani oba gwakulembera abakatuliki oba protestant oba okulembera kingdom ki kasita ebanga economic plan tugitadde mu nkola yaffe strategically gye tujja okugenderako nagamba abali wansi wa 45 abali waggulu wa 45 twali tetubeetaaga nnyo maybe katujja koma ku 50 but we give you just a chance of 2 to 5 years twetaaga 45 okudda wansi bebali kati abasobola okukola strategy ya economic plan gye twetaaga we tuba tugina tetujja kwetaaga donation tujja kuba tuli able okufeedinga abantu baffe tujja kuba tuli able okutunda products ezaffe nga tugula products ezaffe tuzigula ku zaffe n'abantu baffe ne tubasomesa you eat black olya kiva mu baddugavu banno tolya kitaveeri walala era nga kijja kutuyamba okuyingira mu kye tuyita our own philanthropy nga tweyambira abantu baffe than the white filthy stock okujja wano to come and sabotage n'okulemesa abantu baffe tumusimbe nodding disease aleetawo mbeera ki ensigo ziri zireetamu deficiency ya vitamin B6 ayitibwa pyridoxine era nekireeta kye tuyita pyridoxine dependent epilepsy eyandibadde nga epilepsy gye tuyita ensimbu n'obeera nga tokyalina kyandibadde kimala era nga we call it what time chemical exposure wetuba tutuuma endwadde n'engeri gye bagizimbamu okugireeta era deficiency ya vitamin B6 oba ayitibwa pyridoxine yaleeta okuba kye tuyita nodding zeze za pyridoxine dependent epilepsy ensimbo eyo nebeera nga eyingirawo era nga system eyo and their plants oba mugundi zaabwe bateekamu kye tuyita OV oba jjo okuyita bagiyita ochokeka volvorus eyandibadde ngeri involved mu nsonga zino because it's a puzzling worm gye bateeka mu nsigo ezo it is a worm ebaamu oncheka oba onkocheka volvorius nereeta ekyo ekya PDE pyridoxine dependent epilepsy n'obeera nga oleeta kye tuyise nodding disease basajja nga Peter Spencer be bamu ku basajja abaformulatinga ensigo ezo eziweebwa abantu baffe abalwala mu bitundu ebya ggulu Paida Kitugumu ebitundu ebya Tanzania Southern Sudan n'ebitundu ebya Karamoja n'ewalala obadde ne Grand Abbott ku TV Africa program Perception tubadde tulina program gye tuzze okukola naye ne badde very specific ng'ate eri mandatory nina okugikola ku lw'obulungi bwa Africa era n'Abafirika bonna amen ra kepra akume ashe. Wherever you go, it's the word.